أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته baganda banga bebitiwa munzikirize mu budachi ko bufunze tunolireke nzikirize yiti watakia mu baganda bafe abashia ithna ashara abasilamu abe nkola nje bakola abasinga bagamba nti ene nkola nje bakola si ya mudini ekibuzo kiri nti ya mudini oba si ya mudini mukusoke kiti watakia kigambo takia kiva mu kigambo kiitibwa wakaya ekigambo wakaya kitegeeza okubeera nga weekingiriza okubeera nga totusibwako bulabe okubeera nga totusibwako bulabe oba okwekuuma ng'ekikolwa abaganda baffe abashia alabye nti waliwo ayinza omutuusaako obulabe nabeera nga yeekingiriza n'akweka ekituufu ekimuli ku mutima n'ayolesa ekitali ekituufu n'olwekyo si bidi asi haramu mwene embeera ng'ekikolwa abaganda baffe abashia isina ashara kwe kubeera nga gomanya ekituufu nti allah subhanahu wataala aliyo ne nabi muhammad mubaka we ngomanyi n'ebituufu na buli kimu ekikolebwa nti kituufu onfuna bulungi ngomanyi buli ekyakulagirwa mu Quran kituufu naye mu mbeera nga baagala kukuggyako maybe bulamu bwo baagala kusanyaawo maaliyo baagala kukolako bulabe katonda agamba nti kweka onfuna bulungi kweka ekituufu oyolese ekitali kituufu nga tusinawo nakutunulira aya eza Quran amagezi ne Quran ne hadisi nyingi zigamba nti omuntu abeera mu mbeera nga yabunyigirize baagala kumutugumbula onfuna bulungi oba ayagala kufa tewali mmere onfuna bulungi tewali mmere omwenge katonda yagufuula haramu n'embizzi naye agamba nti lyako kati nobeere ng'osevinga obulamu afudde ekiri haramu n'akifuula halaali ng'omushia abalabe balina bangi abashia naye olw'okukuuma obulamu bwe onfuna bulungi asobola okukweka ekituufu mu mutima ng'amanyi nti kituufu ng'amanyi ekituufu mu mutima n'ayolesa ekitali kituufu kuba baagala kumusanyaawo baagala kumutta katonda akkiriza eyo embeera nga we tulaba mu suratul an'am aya 15 embizzi eri haramu na buli kimu naye agamba nti famanizuturra gaira bagin wala adin fa inna rabbaka gafurun rahim wobanga onyigiriziddwa bakufosinze baagala kukutugumbula baagala kukola ki gamba tekina obuzibu okubeera nga ekibadde haramu akifudde halaali okulimba kuli haramu din katonda tayagala balimba naye okusevinga obulamu bwo agamba nti tekina obuzibu ng'embizzi weeri haramu n'omwenge weguli haramu naye tewali mmere akukkiriza okukola okubeera nga okwesaako kitinya okubeera ng'osevinga obulamu n'olwekyo oba olaba abashia bayiganyizibwa abalabe baabwe kuva eri ku mirembe gya nabi muhammadi batugumbula abantu be betwagamba nti okwagala n'okugoberera tteeka babatta bakola buli kimu nga balina okukola enkola eyo okuba eri mu Quran ne mu ahadisi nyingi nga wetugenda okulaba aya esooka eri mu surati Imran aya 28 allah subhanahu wataala agamba tuteekeddwa kubeera nga tutwala abantu abalabe b'obusiraamu abalabe b'obusiraamu ng'abaatugumbulanga abasiraamu ku mulembe gwa nabi muhammadi ne kati bano abaddaishi nfuna bulungi aba isis abalabe b'abantu abalabe b'obusiraamu tetulina kubeera nga tubafuula mikwano gyaffe naye allah subhanahu wataala nfuna bulungi bali naddala abasamize abaatugumbulanga abasiraamu ku mulembe gwa nabi muhammadi sallallahu alaihi wa sallama agamba nti illa an tattaku minhum tuqata onfuna bulungi agamba nti naye wobanga oyinakyo ng'oyagala sevinga bulamu akukkiriza nda precaution akukkiriza okubeera nga abo abaatugumbulanga abasiraamu obeera nabo naye nga kyobala kukuuma imaani yo nakukuuma busiraamu bwo nga we twalaba abu talib twagamba nti yali mukkiriza tuve kumi n'ebigambo ebyogerwa nti simanya abazadde ba nabi muhammadi bonna baali bakufaaru ebigambo bitandikibwa bali babagondi ba umayyads kukakanya kitiibwa kya nabi muhammadi okubeera nga basukulumya babu sufiyani ba maawiya nti bebaali abasiraamu abazadde ba nabi muhammadi tebaali basiraamu nga webagamba ife tugamba abashia ithna ashara nti abazadde ba nabi bonna baali basiraamu naye kojjawe abu talib yali musiraamu naye okubeera nga ayagala okuuma nabi muhammadi n'obusiraamu yakwekanga ekituufu n'ayolesa mu bo ekitali kituufu katonda awo takulamula nga we tulabye era abasunni bangi beegattika ku eno aya tugambye nti ekigambo wano mu bufunze nga sinaagenda kugonde ekigambo tattaku n'ekigambo tukaata byonna biva mu kigambo ky'oluwarabu
ekiyitibwa takia. N'olwekyo takia kyetugambye kweko kukweka ekitoofu n'oyolesa ekitali kituufu. Ibn Abbas amanyikiddwa mu hadis alipotinga hadisi nyingi agamba nti eno aya ekwatagana ne takia mu tafsir tafsir Darul Manthur ya Suyuti agamba tekina buzibu. Ekyafaayo ekirala kyekyo Ammar ibn Yasir tumumanyi bulungi. Basahaba abanene abannabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama tusobola kwogera kumi onomuleka. Lunaku lumu yawambibwa abalayi b'obusiraamu ne bamutwala nga baagala kumutugumbula. Bwe bamutuusa ne bagamba nti yogera nti nabi Muhammad si nabi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu bukake okubeera nga saving obulamu yakyogera. Bwe yakomawo wannabi ng'akaaba n'agamba nti nkwogeddeko ebigambo ebitali birungi. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yamugamba nti n'enkya bakukwata ddamu ebyo byoyogedde. Eno aya nekka. Aya nekka. Surat An-Nahl aya 10:16. Funa bulungi. Allah subhanahu wa ta'ala yajissa kula Ammar ibn Yasir. Agamba nti illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Agamba nti akakiddwa omuntu enanga akakiddwa naye nga ku mutima gwe amanye ekituufu mukakam yategera nti Allah subhanahu wa ta'ala aliyomu nabi Muhammad mubaka we wa Allah subhanahu wa ta'ala obusiraamu ye dini entuufu kaba jetuno kuberanga tuolekeranga tusinza. Agamba nti omuntu abaka kiddwa bagala kumutugumbula asobola okukweka ekituufu nayo lese ekitali kituufu nga ono tulaba Ammar ibn Yasir. Tobinje baganda fa basunni begatikako nti eno aya yaka lwa Ammar ibn Yasir. Katinga ekitabo kino ekyabaganda baffe abasunni Abdul Razak ya reportinga eno hadis Ibn Sa'd agamba nti Ibn Jarir ya Abdul Razak Ibn Sa'd Ibn Jarir al-Baihaqi mu kitabo ekiyitibwa Dala'il ekyakyusibwa ne al-Hakam era nga saawa zino kiyitibwa Mustadrik al-Hakam. Mufuna bulungi agamba nti eno aya ekwatagana na takiya. Musahih Bukhari volume y'omusanvu page 81 Abu al-Darda agamba nti takiya terina buzibu. Mu bufunze okukweka ekitoofu n'oyolesa ekitali kituufu mu mbeera nga ya bukake bagala kukutugumbula Katonda agamba nti tekirina buzibu nga waalagidde nti omwenge guli haramu tewali mmere tewali ki kyekyokka ekiriwo agamba nti kikozese. N'olwekyo tunakwefuula nti baimaani tinoolwekyo tuli bantu baimaani nnyo agamba nti woofa nga tokikoze ogenda yingira omuliro. Tewali mmere kino kyokka kyekiriwo ekiri haramu kati ng'emizi kozesaawo katini wanaudhu billah obeere ng'osevinga obulamu. N'olwekyo yeyo takiya mu baganda baffe abashia nga wetugambye abalabe balina bangi bagala kuba tugumbula buli saawa kyova olaba eyenzikiriza erimu bwokuba etambula ne Qur'an ne hadisi okubeera nga bwolesa ekitali kituufu naye nga ku mutima bamanyi ekituufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.